Kwaniriza ku Ugandan Kitchen kaseera kakubeera nga abaana badda ku masomero. Recipes zino zonna tuziyina, jangu obeere ng'okyalira ku channel osobole okuba nga olaba ebyakabi ebiriyo. Weetaaga cookies, free ingredients cookies ezo tuziyina. Tuyinamu coconut and ginger cookies, zino ziri so yummy, ziri so naddala if you a coconut and ginger lover nga nze. Tuyinamu zino zennyini nga toyina butter za butto, kwegamba like tuyina varieties ez'enjawulo bw'otyo nga bw'ozerwa. Zino zonna recipes gye ziri ku channel. Owoomerwa crisps nga ziri crispy and crunchy, zino zonna video weeziri ng'ozisizoninze bulungi nnyo okusinziira bw'ozeetaaga. Owoomerwa ka salt and vinegar, oba osobola okubeera nga n'amatooke gennyini g'okolamu crisps. Osobolera ddala okubeera nga obeekinga amenvu, nago n'obeera nga ogaggyamu chips ezo z'osobola okubeera nga osibirira omwana. Osobolera ddala okuba nga ne gonja omukolamu crisps bw'otyo nga bw'olaba. Tuyina ffene ali health bulungi ng'omukazizza mu oven n'obeera ng'omusibirira omwana n'ebeera nga snack. Gw'atamanyi batya bw'osubscribinga ku channel nkusaba obeere ng'ogitypinga mu YouTube ojje awo yeyo Ugandan Kitchen. Bw'ojjaawo n'onyiga ku subscribe button kiba kitegeeza omaze okuba ng'osubscribinga. Nkusaba obeere ng'oddamu onyigawo, ojje wano wansi nga bakuleetere notifications onyige ku all, awo kiba kitegeeza ojja kubeera notified buli lwe mba nga nina video empya gye ntaddeyo ku channel. Kusaba obeere nga onyambako okuba nga channel eno ekula nga bw'osubscribinga, nga olikinga video buli w'oba ng'olabye. You leave a comment below awo mu comment section. Osobola okubeera ng'osharinga with your family and friends. Osobola okubeera ng'obaako ky'ombuuza awo mu comment section nja kubeera nga nkuddamu. Era nkusaba obeere ng'onfollowinga ku Instagram ne ku TikTok gye ndi nga Ugandan Kitchen. Zino zonna recipes gye ziri, teweetaaga kubeera nga weebuuza kiki ogenda kubeera ng'opreparingira mwana. Oyagala binyeebwa bisiike oba biri coated bulungi nnyo, video gye ziri. Oba oyagala kubeera ng'omwana omusibirira kipooli abeere ng'akiteeka mu mmere, oba oyagala kubeera nga akozesa cashew butter, chocolate butter, okubeera ng'ekintu okyongeramuko emigaati egy'enjawulo gyonna tugiyina nga ziyina feelings ez'enjawulo, nga ziyina flavors ez'enjawulo. Oba oyagala buno cinnamon rolls oba chocolate rolls, zino zonna gye ziri ku channel nga nkulaga step by step batya osobola okubeera nga ozikola. Zimalira ddala wiiki oba ennaku nga 10 ng'omwana azenjoyinga. Obundaazi budadiizi gye buli, kuviira ddala ku bubeekinge, ku bwosiise, obwa kokonanti, oba obadde oyagala nga buli colorful nga buno. Bwonna mbuyina ku Ugandan Kitchen, beera nga ogendayo. Oyagala mwana kubeera nga omukolera apeta gw'anaabeera nga aliira mu mmere nga guli flavored bulungi nnyo, gulimu ebirungo. Bino byonna mbiyina ku Ugandan Kitchen. Kusaba obeere nga onkyalirako, obeere nga olaba videos ez'enjawulo. Oyagala bu cupcakes omwana obeere ng'omusibirira for like a week oba 2 weeks ng'omwana ali mu kubu enjoyinga. Zino zonna video gye ziri. Glazed donuts tuziyina n'amandaazi ag'enjawulo. Tuyinamu chickpeas, ono naye ali super healthy, ali nutritious. Tuyinamu empogola zaffe oba hard corns, tuyina soya, tuyina ebika bya bagias eby'enjawulo. Ng'oli wa ddembe okubeera nga okola bagia ng'omukozesa mu buwunga bwa muwogo, oba okubeera nga omixinga obuwunga obw'enjawulo. Osobola okugoya akawunga nako n'okakolamu bu bagias, oba okubeera ng'okozesa obuwunga bwa bagia bwokka. Until next time, thanks for watching.